Uganda itekkera okujjukira olunaku lw'omwana wa Afrika enkya. Uganda enokoddwayo ng'emu ku nsi ezitukuza bulungi kulwanyisa ebikolwa bityoboola ddembe ly'abaana. Ebizibu mu kiseera kino ebitawaanya abaana ba Afrika mwe muli obutasoma, abawala bafuna embuto nga bato, okubakabasanya ssaako n'abafa nga bazaalibwa. In Uganda, however, we still see that close to 40% of children are exposed to violence. And these statistics mainly come from statistics in schools, so corporal punishment. But we do know that there is a lot of violence happening both at home and in the communities. Era okusinziira ku Van Leafy, ono y'akiikirira ekitongole ki Save the Children mu Uganda, ekifulumiza alipoota eno. Bino bikoze kinene okugutaanya enguza y'abaana. In addition to these general challenges, let us also face that many children live in disadvantaged communities in this country, where they have been bypassed by progress that has lifted up some of their peers. Uganda ekwata ekifo kya 172 mu mawanga 172 agatatadde ennyo ssira ku ndabirira y'abaana. Nze okututeeka mu ekyo ekifo ekyo ekya 132 ku 173. Kye kintu ekikwatagana ku kukuuma abaana obulungi. Okusinziira ku alipoota, ku buli baana 10 abazaalibwa 6 mu baana bafa nga tebannaweza myaka 5 ng'ate 29 ku buli 10 tebakula bulungi. Babawala bazaalira ku myaka 15 ne 19 bali ebitundu 25 ku buli 10 okusinziira ku alipoota efulumiziddwa, ng'ate bano oluvannyuma bafuuka misomo gy'alema. 58% of children 15 to 19 have experienced sexual abuse. Mu birayo ebinokoddwayo mu alipoota eno, gwe mutindo gw'ebyenjigiriza ogukyali wansi naddamu okusomesa abaana abato. Kino kiteredde ku basomesa abatalina bisaanyizo bimala, ssaako ne gavumenti obutateekamu nsimbi zimala mu byanjigiriza. Children who are enrolled in primary 1 do not all complete primary education. Only 59.9% of these children actually go up to P5, and only 30% of them finish P7 in the UPE setting. Eky'abaana abawala abakabasanyizibwa mu masomero tekibuusiddwa maaso, wabula gavumenti eweza okukirwanisa. Kimu kati n'abaana bennyini bateekwa okumanya, era gavumenti efubye nga bw'esobola ekitongole eky'ebyenjigiriza okulaba nti abaana bano bamanyi nti ddala oli bw'aba akutte wano oba bw'aba ayogedde bw'ati awo aba asusse w'aba alina okukomana. Aba Save the Children basabye gavumenti ezitukiremu enyweza amateeka agakwata ku baana. Ensi ya Norway okusinziira ku alipoota yesinze okukola obulungi mu kutumbula embeera z'abaana, ate ensi ya Niger esangibwa mu Africa n'ekwebera ku kalala luno. Alipoota y'engeri ng'eno efulumizibwa buli mwaka okusobozesa amawanga okutunulamu ebyo ebiruma abaana. Ivan Kimuli Kigozi, NTV Akawungeezi.